mera ku Voice of Africa Bangaliona nemeranga kwe muri mutambuze ensonga muuliriza wanawali atuchagena maso tulaba nsibweri na buli kimucho nanga bakimiride amunabala musiza ko batulizanga muri mu kibuga Kampala Kampala musana gogwaka Kampala wanu musana gwaka ndoza bali mbitu nebira byenja wule byensi namwe mugobere ebintu ngabe bigenda bitambula nolecho embera bwetu bweri nesuma kiri mu bitundu birala byensi obana embera awuliriza bwetu wetambula akati nga tuvudde keyo wakati mukulaba biche bibadde bigenda maso erudeyo mu bunkenko bonno buliyo no butambula kakati ate awuliriza ni wanu mu Afrika ebintu binaba kutambula bulungi awuliriza ne mu Afrika wanu na West Africa nazo zina omunkenke bwazo we ziriko banga zino butakanyo butambulo bugenda maso manga mu nsi zino awulirizo omulyani omuli egwanga lya Misri twalogeddeko nakuleggulo pressure eri wakati wa eri mu Misri nensi ziranye ugamba negwanga eriyitibwa Ethiopia ne Sudan wamu nensi endala nga bwe zitambula kana mauli ya gavano kukalo Afrika ngatuvude katono nyo e Gaza ne Palestine kuyenanga bitambude kubaka tuwetoti ensi za Afrika zino obutakanya bucha atambo nakule gulo onakulu aruli prime minister we gwanga lya Ethiopia gobaita Abiy Ahmed mubutongo ya langirira nuka kasa enkola gana ninda gano jebateka u yokudukanya amazzi kumugago baita River Nile entambuza ya buli kimucho na bana tambuza batya enkola ga amazzi bana gadukanya batya enteka teka zo nanga bezali wakati inani bateka una kachuka baita River Nile a Basin Commission NRBC kali gavumenti ya Sudan emisi baganye enteka teka zo neza gavumenti kwanga ya Ethiopia gavumenti ya Misri ekulembero jenu Abdul Fattah el-Sisi ne gavumenti gwanga libaita Sudan ekulembero jenu Fattah Burhan banganye teka teka ze gwanga lya Ethiopia zonna nendagano zonna ezigenda ngaziteke baka emikono akani endagano zino awuliriza mukachoke no kebata deu akaitibwa River Nile a Basin Commission kagenda kuba katula kensi kagenda kuba kali kensi Uganda Ethiopia Rwanda, Tanzania, Kenya, ne Burundi. Zina zaatadde omukono ku nkola gane eyo egendeddwamu okulaba nga bateekawo enkola ejjokuyamba mu kulabirira n'okuddukanya omugagono goli gwe bayita River Nile. Ajjukira eguno suga mulundi ogusoose ogenda maaso okwongera okuteekawo enkola eno. Kakati nga kigamba nti mu mwaka gwa 2010 South Sudan yegata ku mukago guno mu mwaka gwa 2012 mu kusooka baguteera mu Uganda mu Uganda jibaita Entebbe Agreement jibasooka ne South Sudan neje begatamu neje bere mukakati oluvannyuma ensi zino ne zirwawo kuteeka mu nkola bye baali bakkaanyizaako mu ndagaano zino jjunga ni Parliamenti ya South Sudan yalwawo ku Parliamenti ya Ujisa ojetabamu paka mu mwezi ogwo munana na Addis Ababa ni bagenda maso kungera okukitambuza ennakwe zaweddeko ne bakkiriziganya wakati byonna Abiy Ahmed enone prime minister gwanga libaita Ethiopia mbutongole yatendereza nnyo enkola enetukiddwako eyokola nga agenda kuteekebwa mu nkola n'olukiiko olwateereddwa olugendo okulondoola na buli kimu kyonna ku muga River Nile n'ensi eziyitamu omugago no River Nile nga bwe zigenda maso nga zitambula Sudan ne Misiri baganye Sudan ne Misiri baganye ekibaganye sachichi bagandi endagano bote bagenda juwa kitiibwa olensonga ndi walwe byagibuzeeko ndi mu biwandiko byonna ebyakoleddwa tebiraga kukiikirwa kwa nnamaddala ku mukwego guno oba ku nteekateeka zino awuliriza kakati Misiri ne Sudan zeegasse ziga nti ebyakolebwa byonna bino okukyusibwa olonno balabe engeje balina okuteekebwamu ku kino nga batambulira ku ndagaano ne zibaddewo Sudan ne Misiri balina okubanga balina enkizo y'amaanyi byonna nga bitambula ebikwatagana n'omugaguno oguyitibwa River Nile
River Nile guno gubaddeko kusikomugwa kwa amaanyi wakati w'ensi Misiri, Ethiopia era nga gavumenti gwanga la Misiri egamba Ethiopia ina mission yokendeza amazzi agagenda e Misiri ng'eteeka damu ku mugga guno wamu n'okulemesa atenga Misiri kw'emidembe kwatagana n'ebyobulimi era Misiri egamba ndekosa amazzi gano ebitundu kyenda musanvu kuli kikumi naddala ku bbulu Nile okwongera okugiyambako okutuuka n'omutindo ate ku mugga guno kwennyini Addis Ababa we yateeka damu emu ku ezo damu ez'amaanyi emaze bbanga nga tenaba kukolebwa n'okutuuka olunaku olwaleero. Damu eno baagikola okuva mu mwaka gwa 2011 na kati tenaba kumalirizibwa esuubira okuweereza abungi b'amasannyalaze megawatts 5 n'obutundu 15 senga n'ebewedde bulungi ekiyojjuwa enkizo wakati mbikwatagana n'okutumbula awuliriza embeera z'abantu munda mu ggwanga erya Ethiopia. Era bino byonna bigenze okubeerawo nga olwuna okusika omugga omulala okw'amaanyi okuli wakati w'eggwanga lye bayita Misiri Eritrea omu n'eggwanga lye bayita Somalia. Misiri awuliriza gye buvudde katono yatuuse n'okusomba ebyokulwanyisa gavumenti Ethiopia bwegamba n'ebisindika munda mu ggwanga lya Somalia era nga kiva ku ndagaano Ethiopia gye yakola ne Somaliland ey'okuteeka omwalo ku gumu ku gutundu gw'eggwanga lya Somaliland Somalia kyetakkiririzaamu. Abi Ahmed agambye n'agamba nti gavumenti ggwanga lya Misiri buli kimu kyonna kye baleeta ekiwakanya wakati mu kusigala nga yeyina enkizo ku bikwandagana okuddukanya omugga guno oguyitibwa River Nile oguva mu ggwanga lya East Africa okwongera okutuuka mambuka eri mu ggwanga lye bayita Misiri. Ne Misiri egamba nti wakati mbyonna Abi Ahmed olw'okuba nti ensi ye Ethiopia eri landlocked agezaako kukola ekisoboka kyonna okwongera okukyusa ebintu eby'enjawulo ogenda maaso ng'era okutambula. Ethiopia egamba neka nyini egeza kubuli kyekola kyonna okwanguyiriza ebyobusuubuzi n'abasuubuzi mu ggwanga eryo jjukira nti ebyamaguzi Ethiopia ebisinga obungi leero ebiyisa Somalia. Somalia jjukira Somalia eri ku mazzi era emyalo egisinga eminene ennyo egire Somalia Misiri kwebadde eyisa emmeeri zaayo Ethiopia kwebadde eyisa emmeeri zaayo okutambuza obulungi ebintu byebyamaguzi obingiza mu nsi eyo kati n'ensalawo efuna ettaka erya ettaka ku kitundu kya Somaliland edirenga ewebeeteeka omwalo n'enkambi y'amajje ey'okumazzi olwo emmeeri ziwenga wezituukiza ebyamaguzi ebigenda Ethiopia olwo ne Somalia ebeevaamu ku sente zebadde efuna ku mmeeri zebadde zigoba ku myalo gyayo mu kitundu ekyo ekimu ku bintu ebikyaliko okusiga omugwa n'okutuuka olunaku olwaleero awuliriza wakati w'ensi ezo Misiri wamu n'eggwanga erya Ethiopia mu butakkaanya obugenda maaso okwongera okuweerawo ddala ku buli kimu kyonna awuliriza nga bwe kino okugenda maaso ngeri okutambula wabula wadde bwe bito awuliriza bikyagenda maaso nga bitambula ku kitundu kyekimu kyekyo wakati mu byonna obutakkaanya obw'enjawulo obugenda maaso ngeri okubeererawo ddala nga bagamba nti ne mu ggwanga lye bayita Sudan n'obunkenke bukyali wakati mu butakkaanya wakati w'abakulu bombi okuli Jeno Dagalo ne Jeno Burhan mu kulwanagana n'okusika omugwa mu bibuga ngamba nga Khartoum ne mu kibuga kye bayita Omdurman awuliriza mu kukirwanira. Ekibuga Khartoum okuva mwaka ogwedde mwezi ogwokuna kibadde kiddukanyizibwa akabinja kabulwanyi akayitibwa Rapid Support Forces kakati Sudan gavumenti eri mu yinza. Gavumenti ya Sudan ekulemberwa Jeno Burhan. Jeno Burhan gavumenti yagisengula n'agijja mu kibuga Khartoum n'agitwala mu kibuga ekiri ku mwalo gwe bayita Port Sudan gye bali era egyo asinzire naawe biragiro e Sudan eri mu Khartoum enkambi ezisinga okubeeza amaanyi ziddukanyizibwa awuliriza balwanyi ba Rapid Support Forces bwe balinamu enkambi zaabwe ez'amaanyi. Yabuvuddeko mwezi oguwedde ebikolokota eby'amaanyi byatandikibwa mu kibuga Khartoum okwongera okugoba abalwanyi bana ba Rapid Support Forces n'okugoba Jeno Dagalo era Jeno Burhan n'alumiriza United Arab Emirates ng'agamba nti yewa Jeno Dagalo ebyokulwanyisa okutabangula emirembe mu ggwanga lya Sudan era Jeno Burhan n'agamba tajja kukkiriza kutwa ku mmeeza emu kuteeseganya ne Jeno Dagalo mu butakkaanya bwennyini obw'amaanyi obugenda maaso awuliriza okwongera okubanga weebuli. Sudani wakati mutabangu kubunu abakulu bano baganya okuwuliriza omuntu yenna mu kuteesaganya era wansi gye bawuliriramu ndowooza Saudi Arabia na Misiri
era Misiri awuliriza wadde yabayita naye era bwe bagenda ne bateesa temuva kalungi n'akamu. Omukago gwe bayita IGAD nagwo kennyini gwalimirwa okumaliriza okukanyisa abantu bano mu butakkaanya obugenda maaso okwongera okutambula. Gavumenti ya United Arab Emirates mu butongole ewakanyiza byonna ebyogera bwa gavumenti eggwanga erya Sudan ng'egamba nti abakulu bano okuli gwe bayita Jeno Dagaro ndi bo kennyini be bamuwa ebyokulwanyisa ne ssente ogenda maaso okwongera okutawangula emirembe egiri mu ggwanga eryo oba okwongera okutemekeza eggwanga erya Sudan awuliriza ku byonna. Buno sunga mulundi ogusoose United Arab Emirates ng'evaayo okusamba jabyo na Burhani byayogera. Nagamba nedda Burhani byabadde mu kimu ne muli kikole kino ky'amanga amagatte olwabadde mu kibuga New York akyogeddeko. Nagandi waliwo ensi ezimu eziri mu Middle East ezividdeko Sudan okutabanguka n'okubanga kati tinaba kufuna mirembe era n'obutakkaanya bugenda nga bweyongera. Abakulu baavaayo dda ne basamba jja byonna nga bagamba tewali mbeera yonna egenda maaso okungera okulaba nga emirembe mu nsi eno tegiddamu gitabanguka era ne basaba wabeerewo olukiiko oluteekebwawo batuule balabe awulize ki ekigenda okutebenkeza ensi eno gye bayita Sudan okuva mu dduka Sudan gw'erimu olunaku olwaleero esobole eggwanga eryo okwongera okutebenkera efune awuliriza naddala obukulembeze obwa namadala. Sudani yatandika okutabanguka amangu ddala mu mwaka gwa 2019. Mujjukira 2019 Jeno Bashiri abantu beyuyira ku nguudo ne beekalakaasa. Bebeekalakaasa ne bagamba Bashiri nti va ku bukulembeze. Ensonga ezaali zimuvunaanyizibwa kuba nti ebbeeyi y'ebintu yali erinnye omuli ne bbeeyi y'omugaati. Ne bagamba tusobola kuwangala nga bote balina ngano na migaati kubanga mu ngano mwe bajja emigaati gye bakola. Ne batandika mpola nga beekalakaasa mpola ekyavaako awuliriza kyali kyakunywera n'oggoba omunafu awuliriza gavumenti y'omukulu gwe bayita Jeno Omar al-Bashir neeta obukulembeze okuva olunakati ensi eno teddangamu okufuna mirembe. Awuliriza nga sinaba kweyongera okugenda maaso